Abantu ab'enjawulo beeyiye ku ggwanika e Mulago okunona emirambo gy'abantu baabwe abafiiridde mu mazzi nga n'abamu bazze okukakasa oba abantu baabwe bafiiriddemu. Egenza okuwera ssaawa emu ey'okumakya nga abantu beeyiwa ku ggwanika nga abamu bakubira bannaabwe amasimu okubategeeza ku kiki ekyabaddewo. Ku bazze kwe kuli Wakayima Musoke Nsereko eyali omubaka wa Nansana Municipality ng'ono yafiiriddwa nfaafe we Moses Muyenga era abadde azze kulaba nga bajjayo omulambo. Nze ndowooza kyandibadde kya bugunjufu gavumenti etandika okuteekawo ttiimu investigating ebizibu ebintu bizinesi abantu ze bateekawo. Abamu ku baasimattuse ku lyato lino balunyumya nga lutabaalo. Nze era mu mutima munda obwedda nsaba kimu tutuuke ku lukalu nga ngamba mu kuddayo sigenda kuddira ku lyato lino. Ngoma tutuuka mazzi eryato ne liyimirira nga mulinga abali mu luguudo abapaakinze abasaabaze baveemu. Nangamba tugende wazze kukyakala lulabe abagagga gye tuliira ssente ne mugamba mukama wange ekituufu nange njagala naye sigenda ku meeri ndaba ejjudde nnyo ate nkadde. Kuno kwe kubadde n'omuvubuka Katerega Edward agambye nti oluvannyuma lw'eryato okubabuutikira yaliise mu kituli n'alidda waggulu. Wanawe mu kusooka okulwa nalitomedde era kyekizigiro kyolaba wano ku liiso natomedde eryato eryo naye nenwana nnyo nga nnoonya omuwaatwa mu empita. Katerega ategeezezza nti okufa kwabadde tekwawula alina life jacket n'atalina. Kubanga eryato mu kubuutikira oti wabadde olina okuba omukujjukujju ennyo okuwona embeera eyo. Ayogedde ku byataasiza omuyimbi Irene Namubiru n'omulangira David Wasajja. Kati Wasajja ye Mukama yazizza bibye kuba kyemmanyi tamanyi kuwuga naye abadde ne life jacket. Era abo bwata abamu we bajjidde ne bagamba ono omulangira tumumanyi Wasajja kwe kumujja amazzi. Irene Namubiru yewe yalabye eryato yali ekengedde nga yakajja kuba yazze naleeti abadde tafunye life jacket n'atumya ab'obwata awo ne bamuleetera life jacket. Naye we yalabye ng'eryato litagala ye teyalirinze mubuutikira ye yabuuseeko n'awuga kuba y'omu ku batuyambe n'otuyamba essimu ye yadde n'ettooki nga y'amaanyi ng'agimulisa bw'ati. Ye Shamira Nsereko agambye nti banne bana baalusuddemu akaba. Bazzeemu ne bebbika mu mazzi kubanga akaato kaabadde kajjudde nnyo ne kaddamu ne kebbika. Ate omutegesi w'ebivvulu Balamu Barugahara ategeezezza nti abantu abamu abaasimattuse babadde basobola okuwuga. Mwana wa Kayondo Isaac yabadde mukwano gwaffe oyo yabadde ne life jacket naye banna abadde tebambadde weyagudde mu mazzi bonna buli omu n'akwata ku life jacket. So life jacket ewanirira omuntu omu si bantu bangi. Sobuziwe bwavudde. Asabye gavumenti nti omuntu bw'aba agenda okulinnya eryato oba ekidduka kyonna bamuggyeko ebimwogerako okusobola okufuna emirambo amangu. Ne bawandiika kati bamufuna ekizibu kiba kyangu okwidentifyinga. Ekiro twabadde wano nga waliwo abantu 15 be baleese abafu naye nga ababadde bamanyiddwako babadde nga 5. N'abantu ab'enjawulo boogedde ku bantu baabwe abafiiridde mu mazzi. Baganda bange babiri bonna bafudde. Nankunda Shila ne Peace Sinje. Peace yankubidde essimu nangamba ntugenda ku boat cruise naye tuweeyo ku kuula ennene ne mugamba baayi nayimiramu nangamba naye oba ŋŋende oba sigenda nga Peace gw'osalawo nangamba kaŋŋende. Tuba yatugeredde naye batugambye nti amaato ge gabaako gabeera mabi nnyo. Omu ku bane eyafudde Kayondo Isaac omulambo gwe gukwasiddwa ab'eŋŋanda ne gutwalibwa ewandege y'okugusaalira. Ku ssaawa 7 abakungubazi bategeezeddwa nga Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda wagenda okukkiriza ab'eggwanika okubawa emirambo gyabwe mu butongole. Bakanze kulinda nga tajja ekibajje mu mbeera okukakana nga amyuka Prime Minister asooka General Moses Ali azze okutuusa obubaka bwa gavumenti mu butongole. Government would like to express condolences to the families that have lost their loved ones in the tragic accident on Lake Victoria. Following the sad news of this occurrence, a rescue team comprising UPDF and police marine units were immediately dispatched to the scene of the accident in Nakisunga in Mukono
for rescue and recovery operations. Akulira abasawo ba poliisi Dr. Moses Byaruhanga ategeezezza nti bakola buli kisoboka okulaba ng'emirambo egizuulibwa gikolwako mangu olw'obufunda bw'eggwanika. Kubanga kigambibwa nti eryato lino lyabaddeko abantu bangi abasukka mu 100 ate nga bwe barescuinze nga Prime Minister watubulidde babadde 26 kati ate bwe tulinawo bali 3, so that is 56. Kati kiba kitegeeza waliwo balance, tomanya balance endala bayinza ogifuna bayinza obutagifuna. Kyovola abantu tukola speed tusobola okufuna space tutegekere n'abalala banaba basobodde okujja. Oluvannyuma emirambo gifulumiziddwa ng'abamu basabye gavumenti okubakwasizaako. And we are Ugandans, we need the help us from the government. If you are ready, you can take your body. If you want to transport the government, then you wait until government arranges for the transport. Ku ssaawa 9 abantu babawadde omwaganya buli omu okuyingira mu ggwanika okugezaako okwawula emirambo gyabwe ng'abagizudde bagibawadde kasita obeera n'ebyetaagisa okugutwala nga mu bafudde mubaddemu n'abadde akola n'omuyimbi David Lutalo nga ye Michael Kaddu. Mirambo gyonna tugirabye era tugitwala kyazanga naye nga fesi zigenze okujja ng'abantu tubamanye mu ttawuni bangi bonna nga ba mugaso tukyakaaba abafiiridde mu mayanja eddakiika y'emu tugasseeko bano. Twebaza Katonda nti omulambo gwa mukadde waffe tugufunye tugunoonyeza okuva jjo ssaawa zibadde 2 okutuuka essaawa zibadde 9 n'ekitundu akawungeezi k'olwaleero wesobodde ogufunira. Don't pay anybody for anything. If you pay, it is out on your own risk. Don't claim that we charged you money. Wetwogerera emirambo 3 gye gyakazuulibwa ekiraga nti abantu abalala basukka mu 5 be basuubira okuba nga bafiiridde mu mazzi nga tebannannyululwa. Bukedde TV, Ismail Nsubuga, wane Mulago.